Atemwa tuyenga Bobi Wine wasiba abagamba nti abakulu ba jeno Yoweri Tibwabura Museveni bajja kuba kozesa maliba bakasuke ebali. Atechadachi ye omukulu Frank Gashumba avuddeyo ku nsonga y'okwagala okutemula muwala we. Omukutu oli ku PROJOURN Media na gamba osoka ngano likinga video. Atemwa tunetuba nga tweyongera yo nga bulijjo ntumira kubali wano e Dubai ne ntumira kubali e Qatar abali wali e Jordan abali e Bahrain na bali mu Oman nemba gamba nti mwe bali kubanga ate kumukutu kwemuli esawa zinomba nyingiddewo ne updates genda maso mugwanga eria Uganda naso sene kuwa egulire erio muwala Sheila Gashumba yavuddeyo na gamba nti waliwo boda boda nya ezatandise omutambulirako atalaba abantu bogera ebisongovu nadala mu nsonga za politics nadala ku comment mu kupostise na fayo na gama ati yenga yesi politisha ni yebo zaluachi abakulu obaba ntuwa benja uloba gala okubanga bamu miza omusu ata ye chitawe avudeyo na ye gabie bibuzo biebimu biebo za luachi bagala okubanga ate banzitira muwala wange na yenga ate omukulu ono Gashumba yera bide echintu chimu abakulu banu bakolera na ya ate mwatu obo ino kuchisa sulida toinza kolera bantunga abonolo za antitoja kuchisa sulida esawa zino Gashumba ekibuzo kya mulumya omutwe ani ayagala okubanga atugumbula ate muwalawe ate naye Gashumba akijjukira bulungi nnyo emabega kawo nti yavayo nayogera ebigambo ku mutabani w'omukulu Alhaji Nadduli ate mwatu ebigambo ebyo byasobola okubanga bituukirira mutabani we amanyiddwa nga Jakana Nadduli yasobodde okubanga era mu ngeri gye bamuwambamu era ng'omukono gwali gwa Gashumba anibaba nga ba CMI ya muku watane mutu wala nebeda binati baino muwe dagalalie baino muku bempi soze ate mwatu neba mutulugunya okukakana ate weyakoma o ewaka omukulu Jakana Nadduli nabanga ya vambulamu obwenseno na inga binobyo na lwali lukwe lwa mukulu Frank Gashumba kati sawa zino na ye obudde Bumukeredde chitu useku mwalawe Sheila Gashumba olwensonga nti ya gamba nze ndi mukyala mukubi wa zipate ate sina buzibu na muntu ye na siri mu nsonga za politics na ye boda boda enya ogeza ko kuntambulira ko ngabagala ku miza musu ate mwatu sina kitegeera omukyalo ono esawa zino obulamu bwe buli kubunkenke na inga tulinze tulabe ate mwatu bigwera wa na ye nga basajja kasaba kwegezaamu bwe bati ate mwatu ina kusabanga sala ya eri Katonda asobola kubanga kuwa obukumi otherwise esawa yonna bayinza okukutula likinga commentinga era subscribe being gay.